Lutiko ya Paul Mutukuvu na mirembe kubiyeko mkusaba okwokwe baza katondolo emyaka 3 nga Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owokubiri ali kuna mulondo ya bajjajjaabe alamula Obuganda. Kwetabyeko abakungu bangi okuva mu gavumenti ya Mmengo, abakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Patrick Lwaga Mugumbule, n'abalala nga okulembeddwamu ddiini wa Lutikko The Very Reverend Canon Jonathan Kisauzi Ssaalongo ng'ayambibwako Vika Reverend Abraham Muyinda Nsubuga, akulira ebyenjiri Reverend Samuel Muwonge n'abalala. Mu kubuulira Kisauzi yeebaza Katonda olw'emyaka 3 egyabeene ng'alamula Obuganda. Yongera okweraga gye tuli n'okusinga ennyo okweraga eri Kabaka Ssaabasajja alyoka akulembere Obuganda ng'atebenkedde ng'alina emirembe. Wabula yennyamidde olw'empisa eziwedde mu bantu ne batuuka n'okuvvoola abakulembeze. Tulina abantu mu society nga maana gye bayinza okuddaawo ne boonoona ne batyoboola bannaabwe era newankubadde nga bataddewo abakulu ne babanyooma oba ne babagaana. Bano era bajjukidde n'olunaku lwa Mariamu, omuyima w'ekibiina ky'abakyala abakulisitaayo ekya CWF, era nga wabaddewo n'omukolo gw'okuyingiza abakyala mu kibiina kino. Mubaka bwa Katikkiro obusomeddwa omukuliza w'olukiiko lwa Buganda Patrick Lwaga Mugumbule ayozaayozeza Ssaabasajja olw'okutuuka ku myaka 83 ng'alamula Obuganda n'alagana ebimu ku bituukiddwako. Ssaabasajja Kabaka ayagadde abantu be nga balamu. Mumanyi nti ye munyeenyeso erwanyisa obulwadde bwa AIDS. Mumanyi nti azizaawo amasomero. Tulina amasomero wano agaali goonoonese aga Buganda. N'abakulisitu mu ssaza ekkulu erya Kampala bakedde ku Lutikko e Lubaga okwetaba mu misa ey'okwebaza Katonda olwa Kabaka okuweza emyaka 3 ng'alamula Obuganda. Ekulembeddwa mu Father Anthony Musala ng'Obwakabaka bukiikiriddwa Minisitule y'ebyamawulire Nuwa Kiyimba. Father Musala yeebazza Katonda olw'obulamu n'amagezi byawadde Sseggwanga n'asobola okulamula Obuganda kati emyaka 3. Kwebaza olw'okumukuuma obulungi ne Nnaabagereka ne famire ye yonna. Mukama nga tukuza emyaka egya 3 tusaba kaakati Ssaabasajja omwongere amaanyi omuwe ekisa. Bwana mukulu wa Lutikko Father Charles Mayanja ayozaayozezza omuteregga olw'okutuuka emyaka gino. Tugenda kuba akalulu ak'omwanguka olwaleero nga tukulisa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okutuuka ku myaka 30 ng'ali ku ntebe ku ngoma ya bajjajjaabe. Katikkiro Charles Peter Mayiga mubaka bwatise Minisitule y'ebyamawulire Nuwa Kiyimba yeebazza Katonda asobesezza beene okutuuka ku myaka 3. Ebikali erimu ku masiga okutudde Obuganda. Ensigo eri mu bika yeyazza Obwakabaka mu 1993. Ismail Nsubuga ne Disan Mutyaba bakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.